Afrika yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Genda ke Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Chikolenga Lugonvu, wuliriza Lugonvu. Tonsubya Lugonvu, mwana wa mama, mwana wa tata. Mwana gwe Lugonvu, muwulire alina ensonga. Lugonvu shonge chikolenga Lugonvu, wuliriza Lugonvu yeka. Walabya Lugonvu, mwana wa mama, mwana wa tata. Lugonvu, muwulire alina ensonga. Yakayiya asobola. Yakayiya asobola wamma tubaniriza. Ayi okanywa n'owulira eddekende. Obake kasikira Guinness. Nali munywa ka Guinness. Nawomerwanga ka Guinness. Naye ate kyatukawo. Munange siina kintu kino. Era bw'ompa akacupa nkanywa. Naye nkoma kamu. Ate kamuolo oba onyodde. Sikyanywesa gundi eri embwa giyita nwa. Naye ekigojo kigenderere kirabika kati ogenza ofuna ku ssente. Omanye omuntu omwavu alwawo okumanya kyanywa, anywa ekiriwo. Abanga munywi wa soda. Omanye omunywi wa soda bamugamba tewali Fanta. Si ekiriwo. Mpa fulute taliiwo. Mpa kooko tewali. Oyina ki Mountain Dew leeta oyo. Ayinza n'okunywa Mountain n'atuuka naggwamu naga akati bampeko. Bampe aliwo. Nina omusajja gwe nalaba anywa ekipa za soda 5 ng'ali awo. Bw'atu nga gwoboga nti omunywi w'omwenge anywa ekipa ze 10. Oli ng'ali kasoda. Asimba. N'ateekawo olulayiniro bw'anywa. N'awoomerwa. Era bwe bulamu bwe. Naye nga byonna mu byonna tubaaniriza tubebaza okuba nga mutwegaseeko. Olunaku olwaliro gyosinzira okubeera ng'olaba Lugonvu Show. Nze Ssentongo Frederick Lugonvu tuyingira ennaku enkulu eza Easter. Nkimanyi nti bangi abayina ebirabo bye beewadde ebya Easter, ebirabo bya Easter noga nti yes ekirabo kya Easter nakyewadde. Njagala okubayozaayoza abatuuse ku buwanguzi. Twabadde ne estate ya Kabira wagirabye yabadde ya bukadde 6 n'ekitundu. Twagala okwetondera abaafise twagala okwetondera abaafise nga n'abamu babadde bambi baweereza akasente. Naye twafunye opportunity nti neighbor wafaawo wennyini atuwaddewo akatundu akalala. Twafunyeewo akatundu akatundu ekitundu naye nga ku bantu bange kaba katundu. N'olwekyo abamu bambi ku baafise ng'obadde waweereza ssente zo oli considered. Ekyo manyi tukikola. Oli considered. Kati waliwo abamu abaga nti badde nteekateeka kuweereza mwami Lugonvu tukoze tutya. Tusobola okufunawo that opportunity eyo egenda kubaawo olunaku olw'enkya ku Lwokutaano. Osobola okuncontactinga wadde nga Good Friday. Naakola. Ffe tujja kukola. Nze manyi Easter n'olw'omukaaga tujja kukola. Ku Lwomukaaga bwe zinaaba zikyaliwo still tujja kukola. Naye nga tuziina ku lw'enkya za bukadde 6 n'ekitundu fuuti 5 ku 10 n'ebyapa. N'ebyapa nga kwebiri. Wali we twabalaze wennyini ne zino we ziri. Kabira wali kilomita ziri 3 okuva ku Kolansi. Amasannyalaze weegali mu kitundu. Ekkubo erikutuusaayo ddungi. Waliwo nearby towns ne boga nti nze sijja kujja kukolera mu Mpigi town oba sijja kukolera mu tawuni y'Empambire. Mu kitundu mwennyini mulimu butawuni bwamu osobola okukolera. Omanyi tawuni kasiteba n'amasannyalaze. Ekikulu mu byonna luguudo n'amasannyalaze ebisigadde. So essimu yange ye eri ku screen eya 0753 98 56 39 0753 98 56 39. Baginsaba nnyo ne bagamba essimu ya mwami Lugonvu eyiyo tugiraba. Ate nange bansaba yo. Eri 0 7 5 3 9 8 5 39. So waliwo abadde bagamba mwami Lugonvu kakati bannange kaneeteeketeeke eyanze nga gamba nti kale. Ekintu kino kiri mirundi ebiri. Waliwo enjawulo wakati w'okwagala
n'okubanga weetegese. Butereevu. Buli muntu ayagala okugula poloti naye oluusi oyinza okuba tonneeteekateeka. Osobola okuga nti omukisa guno guzze naye mbadde sinneeteekateeka kannindeko omukisa ogukola ki? Gwe sigala nga weeteekateeka omukisa gugenda okujja nga gwomaze okweteekateeka. Waliwo n'agamba nti luli mwami Lugonvu nafika ne ku luli n'enfika ne ku luli kati ng'akunyumiza emyezi nga 8 naye nga nti kaakati okwatako obubiri ebbanga ly'omaze ofika lyandibadde likumala okweteekateeka. Ndowooza tukitwale nti okweteekateeka tekuggwaayo naye gwe olina kubanga omukisa gw'ogulinze. Gwe ne gukusanga weetegese. Nga weetegese. So za bukadde 6.5 ku 10 n'ekyapa kyakwo ekya private Maryland. Si wabi n'akamu. Tujja kutambulira olw'enkya weeruli ku Saturday sisuubira naye olw'enkya zijja kubaawo. Tujja kgenda n'ezo ezinaaba zifiseewo. Wabuuziza ku bantu? Nze mbadde naye tukyanyumya muntu atandise dde okukola. Tukola sibu. Tukola. Sooka obuuze ku Munnayuganda ali mu Uganda n'ali ebweru akulaba. Abasawo ne bannyabo mbalamusaako ekiro kya leero. Nze Engineer Peter Ddungu ndi Director mu Focus Construction. Mbeebaza olw'emirimu gye mutuwa n'okutugobereranga ennyo wano ku Lugonvu Show. Essewo. Naye abantu bakulabyeko. Muti. Bw'olabika ne bw'oyambadde. Waliwo eyaŋŋamba nti omusajja oyo abeera smart. Nze buli lwe mulaba abeera smart. Era bw'agamba nti neebaza omukyala nyambaza. Tewali yanyega. Njagala mugana nga ali ku kamera. Akuntambuliza okuviira ddala Kagato. Okutuukira Engineer. Christmas nga Easter nga wagitandise akasaawa okalaba. Ako kasaawa. Kano kasaawa kalinako. Badde sirabanga muzimbi ayambalanga ggwe. Amazima akagato ke kakalagirwa. Weebale kunyirira. Amiina nange neebaza Katonda neebaza ne bannange abampa emirimu. Bansobozesa okulabika bwentyo. Yesewo. Ye Engineer gwe nsoose okulaba anyirira. Saanyirira. Sinze kane emirimu gye tukola ngifaanana. Giba miyonjo. Kituufu. Giba miyonjo. Naye waliwo omuntu ajja okumuwa omulimu nga yeeraliikiriza n'okweraliikiriza. Gwe kennyini n'ogaana y'ono atasobola kwenaaza n'akola atya omulimu gwange n'agutuusa we ngwagala. Weebale nnya n'akola atya omulimu gwange naye byonna mu byonna tugenda kutambulira ku kyonako olwaleero. Ndowooza leero tutunuleko mu mbeera z'abantu ezaffe eza bulijjo. Embeera zaffe eza bulijjo abantu bangi bazimba amayumba ne tugalaba ne tugeegomba. Abantu bangi bazimba amayumba ne gabalemerera awo wakatikati. Simbawo akati awo. Si buli muntu nti tasobola kuzimba. Tugenda tunulira ensonga bbiri. Nfunye topiki ya leero. Abantu bangi ng'alina obusobozi obuzimba era nga ne ssente azifuna nga ne poloti yagigula naye neemeramu omuddo n'agufuuyira neddamu neemeramu bwe ziba zino ez'ebyapa n'atuuka nga takyasobola nakulaba buyinja bwe butandikira si lwakuba nti tayingiza naye n'asiraanira nga ye yafuna waakoma n'agamba nja kuzimba omwaka ogujja buli mwaka ayagala okuzimba naye kanneetegeke guli ogujja kati ekirala kwe kutunuulira abantu n'asitula ennyumba n'ekoma ku musingi nga tebamugobye ku mulimu naye neekoma awo omulala neekoma mu madirisa si nti ayongeddeko omwana gwaweerera naye neekomawo biki ebiremesa abantu okutandika okuzimba bwe tunaamaliriza okutunuulira ebyo mu ddakiika entono ze tulina twetunuulire biki ebiremesa abantu okumaliriza pulojekiti ze babeera batandiseeko. Ekituufu. Tutandikire wali yagula poloti ye era n'atusitula ffenna n'akwata famire ne twekubisa ebifaananyi weebale gula ne batusitulira mu makkati mu poloti abamu n'omusenyu baguleeta n'amatofaali ne bagaleeta ne bibeera awo. Eyali entuuma ennamba ne bagaa nti awo waaliwo omusenyu. Kiki? Kaakati ekisookera ddala nze ebbanga lyentunuulidde okuzimba n'okunoonyereza kwange ng'omuntu teriiyo omuntu azimba nga tayise mu bulumi. Twale nga bw'onoolaba omukyala ng'amaze okufuna olubuto n'abeera awo omusana bwe gwaka n'abeera bubi empewo bw'ejja n'abeera bubi n'agenda mu ddwaliro olubuto ne lumuluma
n'azaala omwana era mu bulumi obungi ennyo. Nze okuzimba nkugeraageranya n'okuzaala. Teriiyo lw'ogenda kuzimba nga tolumwa. Kubanga kitegeeza nti bwe mba nali nnyumirwa okwambala ku ssaati y'ebbeeyi. Nina okuteekawo n'erimiti nti gino emyaka 2 sigenda kuddamu kwambala engoye kansooke mbiwummule. Abadde agula empale ey'emitwalo 10 nenzira ku yeesatu nodda ku yeesatu omusanvu ne gugenda ku seminti. Bwe mba mbadde nnywa bujinisi 10 nenzira ku 2 ate oluusi nenjosa n'okwosa gye baali bamanyi nti buli weekend nja kubaayo ne sibaayo. Waliwo abantu bangi b'osanga nga January to December ng'alina n'emmeeza mu bbaala naye ng'amatoffaali gakutuka gagwa. Era bakimanyi nti oyo gundi bw'atabaawo oba omwagala saawa 11 ojja musanga wa gundi ng'amanyiwo. Kakati nze okuzimba nkutwalira ddala nga bw'onoogeraageranya n'omukyala agenda okuzaala omwana. Tosobola kuzimba n'otalumwa. Kati abamu bw'ayiwa amataffaali n'azimba omusingi n'agenda okulaba mikwano gye bamukubira essimu taliiyo, n'agenda okulaba bwe yakyusa emmotoka emukaddiwako n'ali mu kuzimba n'akyawa kuzimba bizinesi alaba eggwawo. N'akyawa kuzimba totale n'agamba ye kyekinzita kaninde mpeze ku ssente. Kati agenda okulaba yasuubira miliyoni 10 olumu nga tazifunye, yasuubira 2 olumu nga tazifunye. So nga okuzimba kwandibadde ng'era bw'agenda mu bbaala kuba tagenda na miliyoni 10 agenda oluusi na mitwalo 2 na mitwalo 10 na mitwalo 3. Kati n'okuzimba kusigale mu mbeera weeto nti zimba nezimbira mu bulumi obwo. Oyina bugumira bw'ogaana obbugumira ojja kuzimba ennyumba ojja girekawo ku musingi oddeyo mu mbeera ze eza bulijjo paka ng'omaze okukkiriza nti buno obulumi nyina obbugumira bwe naabugumira ne mbuyitamu nja kuzimba ennyumba ejja kuggwa. Waliwo abeekwasa amalogo era bangi wano kimanyi baga nti nze mwami Lugonvu yinginiya mugambe nali njagala naye olwayiwa matiriyo awo. Kati ng'ate ng'ovudde ne kwaba abeekwasa amalogo waliyo n'abagambira ddala nti ennyumba bw'otagisalira kino tezimbwa. Ate ne wabeerawo n'abagamba ennyumba bw'otagireetera abalokole gisabira tezimbwa. Mulala n'agamba bw'otagireetamu kimmisa teggwa. Kakati okukkiriza kwo kyekukuwa mento gwe obwongo bwe kyebukuwa emirundi egisinga kyofuna. Bwokera ku makya n'olowooza nti bandoze kizibu nnyo okulwanisa embeera eyo kubanga buli lw'obaako kyoyagala okukola nogaa naye ate bandoze. Kati n'olowooza olina kulwanagana na ddogo sina ku nnyumba. Kati oluusi kikuleetera okuggwamu amaanyi ng'olowooza baakuloze naye ng'oluusi bayinza n'okuba nga tewali yakuloze naye okuzimba kwonna kuba kwa bulumi eva. Waliwo abantu bangi nagamba nti nakusaba quotation embalirira n'ogimuwa amatoffaali 1,000 n'akebera seminti obusawo 10 n'akebera tripu z'omusenyu 2 magulu 10 magulu 10 emwemu agenda okubala nga amatoffaali 1,000 yeetaaga obukadde 3.5 nga zonna totayagala obukadde 12 naga nti kansooke nziweze ngisitule lumu n'alinda ziwere ne zigaana. Abantu abo bayinza kukola batya kubanga bangi nyonga ekimulemesezza quotation gye wamuwa yamutiisa n'ava ku mulamwa. Kaakati nze ate kankugambe na kino nga sinatuuka kwabo nze nina ne kyesaagala nnyo kwesibako ku muntu bwe mupimamu saagala muwa quotation ya nnyumba ewedde kubanga ennyumba ewedde buli lwanaagitulamu bw'ati neemulaga miliyoni 6 ng'ate alaba alina miliyoni 5 ajja kugenda okukuba ekifaananyi nga miliyoni 6 tazisobola. Ng'ettaano ziggwera ku musingi. Naye ate ng'omuntu y'omu bw'atandika ennyumba ne miliyoni 5 agenda ozimalawo aba afunye 2. Kati bw'afuna 2 ne yeewola 2 ne ziwera tugambe 9 ennyumba n'agiteeka ku wolo puleeti. Ewanise. Kati bw'amala ogiteeka ku wolo puleeti mu bulumi buno bwe twagambye gundi ammanja anoonya ssente n'akiriyalinga ebbanja liri. Bw'amala oddikiriyalinga agenda okulaba n'atunula ennyumba ye nga bulinaku ennyumba enkuba egikuba esaanawo ekka. Ennyumba yange enkuba egikuba kati biri byonna n'akansolinga. Bayidawo abamu bakyusa ne mu masomero yali aweereza abaana ng'okozesa miliyoni 1 omwana n'omuzza mu ssomero ly'emitwalo 5
still nasigala ng'asoma naye nga n'osala ku mudiibuudo gw'essente era n'osigala nga n'ennyumba osobola ogikola ki ogizimba naye bw'onooba togitandise guli omudiibuudo tojja kugumanya nti olina ssente zoyonoona ekijja okuyamba okugumanya kiri kimu kutandika kati bw'onootandika eno puleesha y'ennyumba yange bannange eri awo ekubwa enkuba yegenda okukuwa amaanyi onoonye obuyambi ate ffe n'abakatuliki si n'abakatuliki by the way abakkiriza tukkiriza nti Katonda awa omukisa ekyo kyokka ky'otaddeko emikono gyo bw'onaakeera ku makya nti Mukama mpa omulimu nga totambudde gunoonya Mukama nsobozesa okuzimba ennyumba nga totandise gizimba naye bw'ofukamira mu maaso ga Katonda n'omugamba nina ennyumba yange ogirabe nagitandika naye ngitadde mu mikono gyo nkuba egikuba nyamba Katonda kati Katonda ono ge maanyi amaanyi nze ndowooza ye Katonda kyova olaba nti ffe tukkiriza nti Katonda ge maanyi agatalabika kati buli lw'otuula ifooti eyo gy'omala ng'ofumiitiriza kukusaba ekyo ky'osaba kubanga kufumiitiriza muntu n'afumiitiriza ku kintu ekiyeewala ku ye kati okufumiitiriza okwo kukuwa okuyiiya ne kukuwa okukola ne kukuwa okukuuma ky'ofunye nze bwe nkitwala mu kuzimba njagala nnyo abantu beweerako ekifaananyi kyewange nze oluusi nakugamba nti ennyumba yange nagitandika ne $1.3 n'oŋŋamba naye ennyumba eri twagitandika ne ssente mmeka otyo eyewaggulu zaali ssente mmeka zaali oba $2.2 zaali nga 2.5 walimu 5 kubanze lwaki ndowooza nti zaalimu 1.5 waliwo 2 ez'amatiriyo n'emitwalo 5 zaali zitandise kuleba naye nga 2 ez'amatiriyo ng'ennyumba tujagaza miliyoni tugambe 100 era bw'ogibala erimu 1,500 anti obudde obutwali ffe tujagaza mu kaseera ako kati nga tugamba naye $2.2 tugamba tutandika ennyumba eno kati kiri kyenkugambye nti obulumi bwe bukuwa amaanyi imagine osobola n'okugenda ewa Mukama n'omugamba Mukama wange ennyumba yange ng'egenda naye ng'ogirina bw'onooba togirina ate ogenda munnyonnyola ki tinjagala kuzimba Mukama wange mpa ntandika okuzimba era naye ajja kulaba nga ssente bwe nkuwa ezitandika tezijja kukumaliriza naye bw'omugaa nti etuuse ku wolopuleeti atuuse ku bbiimu naye nneme okuteeka ku wolopuleeti zanguwa kati najja fumitiriza amaganyi guno omusaala kangukuwe nkuwole n'ogw'omwezi ogujja mugambi naye ate Mukama najja ntya ku mulimu kyanja kuwangayo $2 egy'okukozesa oli mutuufu kati amaanyi gano g'otuula n'ofumiitiriza gakuyamba okuyiiya era abantu bagambe nti ekyo kituzaayo abantu bangi abagaa nti njagala kusinkana omugagga Lubega Ddongo Peter anyamba mpeeyo obukadde 5 ntandike bizinesi tewali mugagga agaba capital naye ate bw'anajja n'akusanga ng'otumotokayo etuuse bagibanjako musolo naye omusolo olinako ekitundu gugaanye okuggwayo osobola omunnyonnyola nti emmotoka yange yiino naye munnange bagibanjako kati n'akuyambira ku mmotoka gy'alaba okusigala omugaa nti emmotoka ngitumya njagala kutumya tasobola kutegeera byoyogera omulabi wa Lugonvizi Show tukwebaza tuli ne bana Power Focus Construction bano bakugu mu kuzimba ebiseera ebisinga okuzimba tekutandikira mu bikolwa kutandikira mu ndowooza omuntu bw'akuzimba mu ndowooza n'omanya kye weetaaga okusobola okusitula ekizimbe kye weetaaga kigenda kukwanguyira ennyumba ya bukadde 17 oba 2 oli bw'agamba nti ennyumba twagitandika n'obukadde 2.5 gw'owulira ng'akulimba era bw'oyingiza nga bwongo bwayingiramu embeera gye bayita fairyalism gwe buli kimu tekisoboka ky'otasobola olowooza ensi tekisobola ogamba twakowa ebigambo by'otugumyagumya ennyumba y'obukadde 15 waakiribeerawo n'obukadde 10 nedda ky'olina mu kaseera ako n'ekyoyayaanira singa otunula mu maaso nti ssente ezeetaagisa olina w'osobola okuzijja wadde mu kaseera kano teziriiwo kyokka bw'ona alinda olyoka oziweze otandike ate tezigenda kulabika ekirala kye tutunuulidde bwe buvumu obukirimu tugenda tunuulira abantu bangi tugamba nti bannange tandika waliwo abantu be tugenda okuwaliriza batandike etuuke mu makati ye mutuulemu ezike
yagitandika eri ku wall plate naye zisereka zaabula eri ku madirisa ezijjawo zaabula yagiteeka madirisa wakati wano bwe wati neganirawo ekkiridde n'okukkirira banaffe aba Lwengo Gino Hardware tubeebaza balina ebizimbisibwa eby'omulembe. Lwengo Gino Hardware tugamba nti obanga oyagala bizimbisibwa waliwo abaagala okuweebwa amagezi weebuuza nti kampuni ennene omanyi tezimalaga kuwa bintu tosuubula mu kampuni tugambe oba roofings oba tololo gamba nti ngende nzigiyeyo seminti mugire direct mu kampuni waliwo emitendera egiyitwa nga ne bwogendayo bakuweera ku bbeeyi ya buguzi kakati oyinza okuba nga oyagala tandika ka business ko ka hardware akatonotono ani anaaba supplier wange bw'oba nga oli mu bitundu bya Masaka Road Mpigi Katende weetaaga okusuubula ebintu mu hardware agenda banafa balwengo Gino Hardware basuubuza balina plastic balina cement yenna gwe weetaaga noba nga oyagala tulera 3 bazirina balina emitayimbwa balina amabaati gwayagala ebibaati byesonyiwe balina ebbaati lyogenda okuteeka ku nnyumba yo myaka 10 inginiya be bamanyi n'ogenda okulinnya ku baati ng'okugulu kwagala kuyita mu buyisi ate kukke mu bbiimu n'oga nti baati lya nti gwesogakubako ne wayita emyezi 6 ogenda okuddayo nga gaddabo kkala nga gameeru dabo kkala wamuli myufu wamuleero wamuli abbulo oba bagamettako omesibira nti ogenda okulanga ne bw'okwata akagundi bw'oti n'osusumbula ago tojja kugasanga yimba naffe abalwengo Gino Hardware abalungi bakisajja kukwasanga awo Katende Namutamala Katende Namutamala bali mu maka gaabwe gaggadde wosanga buli kimu abali ku Masaka Road esaidi ya Mawojo genda batamanyi Katende Namutamala olabye Katende wennyini mu katawuni okwata ku mukono ogenda ku Maria Goretti bagita St Maria Goretti olwo olugenda ne lugwekawuku bali kilomita 2 okuva mu katawuni awo ne bw'obuuza wa boda n'omugamba nti njagala kuntwala ku hardware ennene eri e Namutamala gwegamba nti hardware ennene eri e Namutamala eya Lwengo Gino Hardware bajja kubanga bakutuusawo bulungi nammwe abaagala manyi nze nyumirwa nnyo okuba nti omuntu ansupplying ali omu si kwegenda nti ate seminti mujje wano ate kakati aweddewo kakati wano bw'oba ng'ositula kizimbe kyo nga kalina genda obagende nti njagala ensawo 2 eza seminti njagala tanka 5 njagala wheelbarrow byonna ogenda obisanga ogenda ozimbe Lwengo Gino Hardware ate si kyokka kikuyamba nako nti ne bw'oba nga gwe kennyini tosobodde kutuukayo bw'okuteekawo enkolagana ennungi n'ebaano bwojja okuba simu alo mumpeereze ku bintu ng'onyiga epesa nga sente zigenda ku ssimu kiwaddiiru tewali awo wakati ali wakati wo agenda kunyaga sadi patent ate gundi yayongeza nasanze wesatu namutumye 2 yalese 15 ebyo byonna wakati we enkolagana eyo gikuuma obulungi kikuyamba okuyitawo amangu oyogedde ensonga inginiya tutunuulira akantu kano nga tumaliriza nyina ekirowoozo kyenfunye kyojja okutunnyonnyola abantu bangi tujja kukyogerako oli muzimbi abantu bangi balina embeera mwami Lugonvu njagala onfunire kampuni mwami Lugonvu aba Focus Construction njagala banzimbire nga mbasasula mpola mpola omwezi tujja kufuna topic yakyo abantu kubanga waliyo n'amakampuni aga nti tukuzimbira n'osasula mpola mpola nenze buli akimbuuza mu discouraging nga simanyi oba nkikola mu bukyamu nenze nzikiriza nti ennyumba tebagiyowolera naawe kennyini ennyumba yaate ogibeere ng'ogizimba ate osooke gisinga kuba direct omuntu agenda okuzimbira nze era nkibagamba nti ekisookera ddala nze bwe mba ngenda kuzimbira mu bbanja kitegeeza ekyapa kyo olina kiwansi n'aba topiki ya lulala tusenyizaako busenyi eyo topiki ya lwaku 3 olujja mwabagamba nti ennyumba so okugula ewedde oguze polotiyo n'ogamba kampuni ezimbe ogisasula empola mpola yeenonye gyejja matiriyo enonye gyejja biki bw'obale nti bammanja miliyoni zangana nsasula empola mpola mu bbanga bweriti ekyo tunakitunuulira prosedi ye yeebeera etya naye tumiitse no tujja kitunuulira tunakitunuulira tunonyeeko ebirungi byakyo n'ebibi byakyo kyenjagala okutunuulira kyekiri kyetwaga nti
tugambye abantu nti tandika naye abantu batandika nekoma ku musingi awo nekoma wano makati Madirisa nekoma ku wall plate nezikirira awo wesinga okuzikirira naye nga tutunaba kutunulira bano abazikidde gwe bw'otunula mu percentage abalemeddwa n'abayiseewo percentage eri etya kubanze ndabanga abalemeddwa bakola na 10% tewera nayinte ku nyumba ebitaano eziba zizimbiddwa mu kitundu tugambe 10 nyumba 2 zezigaana kitegeeza 98 bazimba kati bano ababiri be balemwa kiva kuki kakati nze saagala nnyo kwesiba kwalemwa emirundi egisinga kubanga percentage eremwa yentono nnyo percentage eyitawo yennene kati gwe bw'oba oyagala kutandika lwaki weesiba kweno percentage entono ennyo n'oteerabira mu percentage eri ennene eyitawo naye kyendowooza naye kimu ku biremesa abantu bano ne balema okuyitawo ensonga z'endowooza ziringanga 3 ekisookera ddala omuntu atandika okuzimba ennyumba nga talowoozezaako lwaki atandika okuzimba ennyumba n'ebiri bye twogeddeko emabega ebyokukkiriza obulumi obwo nga tabyetegesse mu mutima kakati waliwo by'olina okukkiriza nti ddala ngenda kutandika kuzimba nti ye nina omulimu nti ye omulimu guno gugenda kunsomosa gutya nti nina okugukuuma abalala ateeba ssente wewava obuzibu ennyumba ezo eziremwa abana abakola emirimu gyabwe ne bakola tebatera kulemwa nnyumba naye oli ateeba ati emirundi egisinga oli ayinza okuba ne waatunze najja n'agula kati bw'agula n'atandika okuzimba jjukira ssente zino tezirina we zijja magoba gonna talina mulimu watunze eri oguze eno otandise okuzimba kati emirundi egisinga ssente zino olw'okuba nti oba tozikoze bukozi bwe ziggwawo ziba ziweddewo gundi yampadde neŋŋenda n'ensuubula n'enteba obukadde 10 nenzija nenzimba bwe ziggwawo ziba ziweddewo tewategeddewo olina kujjandala tewali wojja kujjandala ate nezino n'otamanya bajeti yaazo zisobola kuzimba kyenkanawo bunene be bantu abo batera okuzimba ennyumba ddala ne zirema oba si ekyo nze Mr. Lugomvu nze mbadde nzimba ennyumba nga nina n'omulimu n'enfa kati omwana asigazze ettaka lyange n'ennyumba talina mulimu omukyala asigazze ennyumba yange asigazza n'abaana talina mulimu kati emirundi egisinga ennyumba eba erina kkoma ku bibiri kubaako kimu okugitunda ne muzimba ejja mu bbeeyi yammwe oba si ekyo ennyumba okulema naye kizibu nnyo omuntu okuba ng'alina omulimu waakiri obudde bwazimbira bweyongera obungi kati emirundi egisinga kizibu nnyo omuntu abadde n'omulimu ennyumba ye okukoma n'ekomera ddala wabula ate oluusi ebbanga lye yali asuubidde ogizimbiramu nti yali abaze emyaka 2 gisobola okulinnyamu eyali abaze emyaka 3 oba 4 naye era situlwa ennyumba ye n'asigala agikola ki akyagitambuza ate n'ekirala kyembasaba muleme okutya okuzimba olw'obulumi bwe mukuyitamu kubanga okuzimba tekulina gwe kutamenya kati kankuwa ekyokulabirako ffe bano abantu be tuyita abagagga era omusanga ng'azimbye ennyumba netuuka waggulugulu ng'eneetera okuggwa naganja gagenda mu banka bampeeyo looni ekirungi kyabwe nti bo bangwira okwogera ne banka ne muwaayo obukadde bwe 10 obubulayo najjuzaawo n'amaliriza naye ne bw'aba mugagga era naye yekanga ennyumba yagizimbira mu bulumi kyokka era nze wadde okasiinyizaako abaana bange ne baganda bange ne mikwano gyange ne bannyinaze temugenda mu banka kwewolera nnyumba tolyanga looni ya nnyumba bajja kutwalako ekyapa anti era teri omuntu yenna akuwa ssente ez'okuzimba kyasooka ekyapa okuzimba ennyumba kyosooka omuwa bwe baba zino banki entonotono zino z'owulire za microfinance n'obulalalala endagaano kuwagulira gyosooka omuwa ate n'omukolerako n'eyokubiri nkuwola ssente zange zino mu bbanga bweriti ompa endagaano yo bw'otazizza mu mwaka tobanja ne ssente ze bakuwa zitaddeko ku nnyumba ye gy'agenda okusigaza
kati oluusi kyovolaba nti obuzibu bw'okwewola we bujjira tunuulira kyosobola tewakirikola mpola ate kola wummulamu gamusinziira weeyongereyo n'okubala feezi n'okubuulira yinginiya w'amazima mu byenfuna byo wembadde njagala awo kubanga oluusi amazima gano mugakweka abazimbi n'azimba nga talina pulogulaamu yonna kwakola yaye amanyi omugagga ssente azirina webale nnyo kati muwa amazima nti naye amanyi mazima nina ssente bweziti gwerinako kankubuulire tuyina abaana oba mafandali oba bakalaba oba masape ajja mu mmotoka ye wish naddala batera kuba nnyo mu wish ajjira mu wish n'aleeta ttiimu bakozi banne ne batuulaawo ne bakyunga abakozi ne bakola ki naawe n'akulowoozesa nti alina oluusi babeera baakalaba ne balowooza nti ensi yonna yenkana nga bo n'omuzimbi ne bamulowooza nti bano benkolera bakola ki sente bweziri najera wano lwaki temukola bwe muti n'amenya n'akola kakati wano mbadde njagala bwe mmaliriza nti awo njagala tagamba gwolwo agamba bazze nabo awo ngenda okusa swimming pool kati ekikomera nsagala slide njagala nga waliwo zino eza remote kati gw'owulira omusajja pulanze noga nti kasajja kayina ssente neyabadde amusuubira nti omusajja ono kamukolere ku ttaffaali lya nusu 2.5 ojja kuleeta lya bbumba ojja kulya bbumba lya 3.5 kubanga akulaze ekifaananyi ate munnange ate n'ekirala bw'olimba yinginiyawo oba weerimba kubanga buli lw'omuyamba n'omubuulira amazima nti kati mu feezi eno nina miliyoni 10 tuzitetenkanyizza tutya abala feezi eyo nga atirisiti alina wabala nti ennyumba eno ku bugumu bwayo tugistopingire ku biimu tuyiwe biimu tugireka okusinga lwanaagireka tetuuse ku biimu teriko kugayiri wakatikati awo waliwo ennyumba feezi zetubala nti olaba ennyumba togisobola gisiba biimu gireke ku foundation ebeerewoko ate osonderumu ssente awo ozimbawo ate osibewo ne biimu kati bw'osiba biimu ng'olina ssente entono atisiti wummuliramu awo ku biimu okusinga okusayo woloplate nogisibye wamu okusinga okusayo woloplate ayi n'otasereka n'otagigatta kuba osobola okusibasibako ebitundutundu n'otuusa ebitundutundu ate birala n'otabigatta naye buli lw'ogatta ennyumba n'ebeerako feezi gy'ogasse wamu ennyumba eteyanguyirwa funa damage bw'oba ogitadde ku woloplate ennyumba yonna oba omaze ogigatta wamu kati ennyumba awo esobola okulinda kati ate n'ekirala bw'oba ogenze kusereka tokuba miti nga tolina bajeti yonna wawo osuubira kujja mabaati ne bw'oba tolina ssente oyinza obutaba nazo naye atirisiti ba n'ekirowoozo nti ssente zino zigaane bugaanyi nja zifuna era nenga katonda tatera kukola bw'atyo katonda emirimu gye bw'oba ne pulaani atera okukuyambiramu nogaa kati agenda kumpa omwezi ogwokuna ogwokutaano n'ogwomukaaga n'obajetinga nti emyezi gino 3 gijja kugula kino n'ekino n'ekino ntiye bw'olaba tegigula osigala era olina bajeti nti akankole bwenti ne bwenti Mr. Lugovu nsobola okugyewo ne gano njagala kusereka nnyumba egaanyi naye bw'ompayo miliyoni 3 zintambuza n'engisereka nemba nga nja kusasula maaso emyezi 3 kati ugatta zino ssente eza salale n'ogatta ne ssente zino z'ofunye mu ngeri endala then n'olufinga ennyumba yo neebeera waawo ate n'owummula kati n'oddayo n'okola ki n'otegeka ebirala ate n'okiriyalinga amabanja kyabulabe nnyo okwewola n'otandika n'oddayo n'ozimba nga tonnakiriyalinga kyembadde ngendo ga nti bwe weewolera wallplate ennyumba nga akasente olina we wajja akasente paka ku wallplate tosereka nga tonakiriyalinga za wallplate ate kyamagezi nnyo kiriyalinga eno emabega waakiri oddeyo gamba oli bw'okiriyalinze nti awo mmazeewo ne ssente zo nzireese naye ate sisigazza ate njagala kugenda mu maaso naye nga ye omuwadde ssente ze kuba ajja kubalamu n'amagezi nti omuvubuka ono bwe namuwa ne bw'anaaba tagenda kuwa ng'ogenze wa yinginiya ajaga nti nange bwe namuwa bambi yampa yanziriza muwajja kuddiza buli lwali buli omuntu akubikomendi akusemba bwe bugagga naye ekitusumbuwa wano naddala mu central ekibuuzo buli muntu ndooza kye yandyebuuziza nti omuntu oyo gw'oliddeko omutwalo enkyo kyalina obusobozi omumulyako omutwalo omulala oba olidde ekivandulo ogenze abasinga kasitezo nzifunye ng'akuba empale
ekinajja tunaliraba ekinajja engeri yatumaliriza tutunulidde ekiviirako abantu okulemwa okutandika poloti weeziri n'abatandika ne balemwa okumaliriza amayumba tekibaamu oluusi okwewaasiira oluusi amaanyi gayinza okuva mu kwewaasiira kuba nako okuyamba omuntu okuyamba wali olabye omwana omuto ng'ayiga okutambula n'okuba oluta ne lugaana n'agwa n'akuba olulala ne lugaana paka lwayiga n'akola ki n'amuvinga ono naye nga tonnaba kukuba luta era pima nti oluta luno nsobola oddukuba zimba ennyumba si lwakuba mukwano gwo gw'otambula naye mu bbaala gy'alina zimba ennyumba lwakuba nti ggwe ye minzaani yo abantu bangi bajja n'amenya n'ennyumba n'agizza ku dizayini y'oli gwalambuliddeko naye nga buli omu afuna ssente ze ntanjawulo oyinza n'obbasanga n'omulimu bakola gwe gumu naye nga bw'ogenda okupimaapima ono alina options nti ye bw'afuna omusaala nagulawo kaadiweya webale nnyo kati adiweya nemuwaayo 10 ye n'alowooza nti ono bali ku minzaani yemu bakola omulimu gwe gumu fena tuli ku musaala gwe gumu kumbe nze waliwo omukwano gwange omu yatandika okuzimba ennyumba nga agizimbye bulungi era nga yabuvunaanyizibwa naye n'afuna bano abawi b'amagezi abawuzi b'obunyama najje namuga totta laba olusozi ku luno olusozi omanyi kyekitegeeza okusaako kalina waggulu wali n'amukwesa nayabyuma n'addamu n'atema ewali omusingi n'atemawo n'ayiwa ebyuma kati yagikomyawo n'ayiwa siraabu ne siraabu eyagala kuyiikamu kubanga yamuteeka ku levo gy'atannatuuka so nga tuwunzika nze ndowooza abantu babe beegendereza ate batunulye kye basobola ate bamatire ne kye balina bw'obona omatira ne ky'olina katonda gy'agenda okuyambira lwaki tosiibula munnayuganda nange tuyise mubufunze naye mujja naye nogamba oyise mu bufunze ekuwomedde buwomezi tutuukirira mutunoonyeeko ku simu zaffe eza 0708 208 oba 0776 858 206 070 858 206 eri ya MTN ya 0776 namba ze zimu 858 206 webale nnyo webalire ddala wiiki ejja inshallah tujja kutunuulira ensonga y'abantu abeewola ssente okutandika okuzimba abantu abagamba nti siina zitandika naye kanfune omuzimbi oba kanfune kampuni enzimbire nze ngisasula empola mpola wa woofuniramu nawa woofiirizibwa ng'oyingidde sisitimu eyo nze Ssentongo Frederick Lugonvu munzikirize mbaagalizibwagaliza Good Friday ennungi olunaku olw'enkya ate era nja kubaagaliza ne Easter ennungi naye nga mbategeezezza olunaku olw'enkya ku Friday tugenda kukola tujja kubaawo 5 ku bukadde 6 n'ekitundu abamu ku baafisse sayidi eri musobola okuba nga muncontactinga noga nti mwami Lugonvu nafisse naye akakisa bwe kabawo kankakozesa olwaliro ate bwe tunaamaliriza wiiki ejja n'agenda okujja nga tulaba kyetugenda okuba nga tuzzaako oba oliawo mbaagaliza bwagaliza ebirungi ebyerere mbere bulungi mweraba Afrika yonna tuwuliriza Lugonvu Show Bendake Bulaya Latin America ne Buwarabu Chikolenga Lugonvu Tuwuliriza Lugonvu